Tusinzira ku live salonga buli jo mujebale ko jimkwasa ganya mbera waswa emwana okutusa ko buli chimu. Thank you so much for the time you're giving us. Aba subscribing amwe bala ba viewing amwe bala ba sharing clips no mwe bale. Abafuna mwe chyo kuiga mwe bale nyo atusinki ya feedback simukola kya manyi. Nze mbera waswa emwana wono ku live salonga kutusa ko. Ebyo byo ino kubanga atogoberera. Katandikire ko ku complain eyavudde kuba owners ba ziloji. Loji bano ba manga restaurant hotel ne ziloji. Zezimu ku business is facing the roughly is a good day tourism is a good denga bochulira olwensonga bintu binje byapeninzeo olayizo kwebuza loji is a good day zitya bananyi maloji bano balumbye speaker parliament loji ngazi guest ya usimuzimanye eje mutero gende mutuntu kumachana akawongeze anenda kuzachu siza muzikola misa nabagana kishini wangu wadom kulemezi ya zigana na ye mutuntu wao abana bajira ni bakayo okitegende ni bayita itamu awo kudachika ekizo kugala okwa loji zino kusya kubana nyido jibagamba kwafiriza abantu abali wakati we mitwaro ebiri ne esatu tebacha ina milimu bagamba abana abasinga bali bakola muziro jezo tebacha ina milimu ngaba banu wa manga abola bali bakolanga ba cleaner muziroji tebaina milimu ababa de bakolanga ba receptionist emilimu jagwao ba maketi ya bazilo jezo emini mjaba guwako elio ba ashazi emini mjaba guwako wale baita ba escorts muba manyi emini mjaba guwako abasamba ogwe nsimbi baiti livuchepecha neba kolira kubanga ziloji webali bakolira muchimanyi loji nyinje nyeze nja ulo muzigenda mu abamu sango ba malaya betu nila kuzilo jezo and that's the fact minutimi ogilalunye loji mpiti livunyoze manyi mkamparanga ba malaya ba simba kitegeza buli night jebali bapangisa nyinawe manyi nga umumalayo okukolerawo mitwalo ebiri ebiri pa night ate nga malayo babajjudde kati so banji obwamalayo obukosi mulimu tegukkirizibwa naye mbabuulira mazima obwamalayo obeeza abantu banji mu Kampala nakola okunonyeza nga mukawempe mwokka mulimba malayo alusanvu kitegeza buli malayo ayina omuki omwana there are many many of them baine barabirira andoso amanya misana nti yetu natosobola you can't even know it okujja nga omusanze ekiro okitegeera there are people whom we know ng'emisana omumanyi nti we gundi ningaekiro asamba gwa nsimbi okitegeera kati bangi baafiirwa emirimu then balandiloads bano bananyinzi looji zino bagamba nti tebakyasobola kusasula zirooni ze baali beewola ekyokubiri balandiloadi ababapangisa ku bizimbe kubanga bangi tebalina bizimbe byabwe oli apangisa ekizimbe kye n'ateekako looji n'agakasolooze naabo bagamba balandiloadi batanso babanja tewali kasente n'olwekyo basaba gavumenti eggulewo zirooji aba restaurant huwa saba government eyongezeye ku saba za curfew. Juzo mkulembeze wale ogera ku songa za curfew yazinyonyola ngamba president yogwanga mu president Museveni gwe mantegeza wa NRM. Juzo mkulembeze bwe yali anyonyola ku songa za loji mwami Kaguta. Yagamba nti yali anyonyola ku songa za curfew nga abantu bagamba nti bagala curfew eyongereye sawa. Scientifically yagamba nti curfew eno abasawo bamugamba eino kubera ngezi kusawa etya jukira mukampani tekali gamba sawa moja sawa emu oino kubanga oli munju era fetu yingira nga nko kubaganda bake sawa eji oba munda kubanga eba kusange bweru beyond sawa emu ekisoka obera musango kye kisoka kya bino ekyo kwire bakwata ko bagenda kujja kaka sente ko watch tegera sokati ne kati bali balegeza abantu basanga sawa satu nga batambula kitegera na kwade je twata kya twenyo kafyu ne kati abantu kafyu tebashajitya abantu sawe mu basanga ba mbodo kazi kutee bichi okitegera naye kirala pipa vad just ed emini mingi chuse abantu kati bakera kola ku macha sa mu inanga banyuka office zigalao mangu bize singi zikola obudde nga bukyali chips twazira nga kusawa mukao gwechiro kati sawa nyeze okumacho sanga chips ku street ne nko kongaba jisika so no wakwade general economy si nunji naye abipa trying to change with everything bageza kubanga bachuka nembera kati abaziroji bagamba basaba government ebagulirewo loji za bezidemu zikole aicho kubiri bagamba ne curfew ye yongereyo wadenga obseven ya guard curfew obuzibu eriko president nti abantu bakunganya no mbuje bwe kiro che unyisa yagamba ati abantu mbudde bwe kiro bakunganya nnyo kati there is a danger singalo jizo zikulu awo abantu mbaje ku meeting so cho bulaba bacha azisibye nga baba government bwe bagamba ne bano bagamba ati tebaina milimu bacha kwefuga social distancing bacha kujikola loji ebenge kirizibwa mu muntu omu obakisoboka ekyo kweri loji ebeerebwa omuntu omu labaga loji mwakitabutabubi loji mu Kampala muno generaliza abantu benderamu naye bwofuluma yabeeriwo ekibuga loji zakusulamu abantu basinga basulamu busuzi
ne wano mu Kampala kizibu nnyo n'okusanga loogi ng'omuntu yagisuzemu. Awo ono loogi esobola okubeera kisenge kimu n'ekyentertaining abantu bataano olunaku anti bagendayo saawa saawa, oli atwala mwana munne saawa embiri n'amugyayo ku saawa nyabula ne bagiyingira ne bafuluma ku mukaaga, ku munaana ne bayingira ne bafuluma ku kkumi n'emu, ku kkumi n'emu ne bayingira ne bafuluma ku mbiri kitundu, okuva ku mbiri kitundu ne bajja. Kati beero nga loogi emu ekoze emitwalo kkumi olunaku kubanga bayingire bafuluma bu short short omuganda wange. So anyway kyekyo.